Banaye muwere nze Kasuku ndi ku live. Balaba muweze wano ndi ne jajja mwami my boss Brian White ndoza mumulaba embeera si nnungi. Boss wange tunulako eno bakulaye bakimanye embeera si nnungi. Mumulaba bambi takyaswala okwenyeenya. Uyo amaguka bumagusi takyaswala okwenyeenya si oli yalinga akolaki adigida buli kaseera. Rosary munnange katumusaase Rosary nkulabe ku oli online. Nkulaba boss waffe mune tali bulungi ndoza mumulaba tali bulungi n'akamu tali bulungi embeera si nnungi. Boss waffe ali ku ccupa ali ku ccupa naye nga bambi mwongere omusabira embeera si nnungi. Kagimu kiki kajimu sirikako mayambala ogamba otya. Boss mumuweereze kuza obutunda boss tali bulungi. Bambi yena mulabe omuntu ayali omweru uno kale egenda emugwamu kale egenda naye nga katongere kusaba busabi ajja kuba bulungi. Boss wange full figure abadde akutumidde kali online wano. Full figure owulidde boss waffe tayagala mmanya wamutamaatama dda. Oyo Bad Black mugambe. Bad Black. Mwalegeraga agabeere. Tajja taddamu najja wano. Bad Black abagobye wano toddamu okujja olega agabeere embu. Boss yagambye kubanga wajja wano juzi wajja mulabisa wabutunda boss tewali obutunda bwaggwawo ne center ate tewali bulungi. Giro miramira ku malusu tojja kuba bubi nnyo. Beera bulungi boss totya nnyo. Boss wala ku lupapula ne peni oyagala kukola ki boss? Sagala nnyo kumbuuza bibuuzo bingi. Peni tewali naye byoyagala okuwandiika nsobola biwandiika wano ku ssimu. Nembitayipinga obyogerawo embitayipinga angira soda amaanyi toyina bulungi. Sinaba kuba bulungi. Kale naye kati engeri gye tuli ku live ziri empeke z'akabakozi yatuweereza weeziri. Empeke z'akabako enjaga oli musiru. Empeke ziri eza guliini ziyatuwadde. Weeziri ezo weeziri. Era kunfunirako. Kale boss ngenda kuzireeta ndabe nga naye ge bagambye ozimira tekuli wadde otuzzi omiramire ng'amira gundi yakugaayangaye. Bagambye kuzimiranga eddagala ly'empanama teri kugira kunywerako mazzi ebintu ng'ebyo. Ewe Kasuku oba katokyakola osiiba wano. Boss nze njagala nkubeere wano ku nniya olyoke omanye mbu nkufaako nnyo. Simanya yakubba bintu byange. Ate okyalina kaki ebintu byaggwawo dda byonna. Eno ennyumba ya nnyoko. Ennyumba opangise boss ekyo kati ate nange okyannimba. Erimba bali abalala naye nze kati nze ni muntu wa munda. Badde manyi nono ate tewaliwo bagenyi bali wabweru. Abagenyi tewali n'omu ffe baliwoze. Abantu baabaki. Ndiwoze naye tuli ku live toyogera byama. Abantu baabaki. Kati live kasooka enjijeko abantu tebalina nnyo. Nakuwanega live ko Kasuku naawe olinga neerabisizaamu obwerabisi. Live just mba nkusondera buyambi. Buyambi nabukusabye olinga amatako oba mwabaki. Kale ize boss toyomba nnyo. Sagala kunsiba gwe Kasuku ate nja kugoba wano nfe bwomu. Kati ate bonongo bato inayo wadde omulema akukyalira nze kaaliwo. Naye boss Kasuku naawe. Boss echupa yakoze eti echupa eri yaweddemu. Kati irenga tunywa kweno eri yaweddemu. Naye ne bakimanya mu bulwadde buno kifuwafuwamu. Asima ekyo eza bakola. Ne bakingulira. Boss ze simanyi nakumanya. Brian. What? Okimanyi ne ttatu zonna zizo zigenda ziggwerera. Omuntu eyajja nga ttatu ziringa bikubo bya zebula. Bwe bitu bibeera kati gafuuka matatu. Kati olinako matatu, olinako mutima ne guulu n'ekitiiyo. Tewali mwana. Tumanyi ono shisha gondeetera ne mumpa feeke. Shisha yoyo yaliwo. Ate kati okyalina choice sente olina nti olina nnywa ng'abantu. Nagambye Apple ondeetedde mbizi amanya micungwa. Oyo giraaka olina nnywa ng'abantu ba wansi. Tokyalina malala gakwepangapanga. Naye n'omuliro tekuli bulungi. Nywako akalira akati nti nyakwetta.
n'amanya agakisikaasikoloza nkankyagalimu oba nze ngira nti fuwafuwa oba luno olupiira lwe lufu olupiira lulamu kiki njagala ofuniyeko nako airtime kwali naye sokobe ku simu yo ndabika tokyalina nazigula airtime Brian muganda wange seka ne kati kitegedde Brian toli mulwadde bakubulya kikutula gundi okeera kuseka tolina mulwadde kireka bwavu bwe bukuluma Brian era akukwena enamba 0755 83 1054 91 kati mukuwe oba ngambe byagala mugamba plus ogitaddeko plus 26784 ino yeitale ogenda kukola kuba itale sente zange oziziriza Brian sinekabi nnyo tukyakola tuli mu lockdown wakalya mmeka esente zawe ate ezo zibala bwazimpa nzikusibyeko musiro mwe mwanziba gwe kasuku gwonsudde kasukuze sente mmeka ze naakalyako kuze bakazi bange bemmala bwotwala baŋŋambi ate kati oba bamaliriza ate kati mba nti oba okyabagaza kiwalina bangi wanabaala babo bakuluka alo guzekuze fazaku zakavanga fogeze kakavangata kavangata zaku uzogoma mtima nangaye Italian faka sakalana vakasaka azuma poko ngoloke sengoko akunga basa na mtima nangaye kongoseke afanga sakala mongosekele kukongo bakalanga sakalala Italian faka logo seke ngamo mtima na kasango bakamtima nangaye okay vanguse ko ngasinga kongo sana ku Saturday kubyezaire obaita kongoze kama kwa mtinga sana kongo vasa kanga mtima nangaye vangoyo tese kanga utazalazalao balanga solongo kongo sala ngatozalao na mtima nangaye aya basi okay kale tewali buzibu watisi boss obadde okubyezaire obaita nagambye Itale zaire obadde ngambye okubyeyitale Itale oluyitale gomanyi oluyitale sirumanyi naye lwaki wesibwazi kale kale obadde oyagalayo bisala bisa nnyo nedda obadde oyagalayo ki ani bali mbagamba batunde ekibanja kyange ekiri Itale sente bazituweereze bazimpereze ebyeko ezimu endala ogenda kugulamu enku kakati n'ekirala ate niyo ate kasooka ekubuuze okimanyi bulungi Brian eno Uganda tolinayo ttaka tewagulayo ttaka sente wazigulanga mubya wazigulanga mubya kati bw'oba ofudde tugenda ffe kuziika kasirye eggwanga bamuziika kuki kasirye eggwanga muntu wa Uganda wa gavumenti yali wa gavumenti ate yali yagula ettaka lye yalina ne faamu nene naye gwe Brian naye kambuuze Big Eye tebakyamanyiwo wano Big Eye bamanyiwo ekkubo lyakyuka nga Big Mike abo bonna kati tokyalina podium yajja lumu luli eri teyadde ataka yawendwa ne Bad Black oyo okujjawa Bad Black ye yajja bibye mbu yajja kusondera obutunda simanya biki era mbu mwali mwogera kakati no sagala kuddemu muggulira omuntu yenna ku geeti awo buli yajja temuggulira mulimu abantu abamusebo nga bantu bobadde oyo asikali atubanyameka kati asikali ali mu bukadde 16 bukadde 16 akumawo wano ate kati tokyasobola kwetambuza tosasobola kwerwanako byonna yabikola kati tugenda zijjawo ezi tugenamu era onayo kusente ompoleyo siwola bagenda kufa ssebo kati mufaani anansasula ngenda kufa gwe ogenda okunzita aze ekyali mulamu oyo sente zonna tokyayina omulwadde anywa shisha era oyagala kwetta abana abepalamenti ebya kooti babivaako bakyabiriko era wotambulira bwe babivaako kati gwe okugambye woyimukira bwoti ne bakulaba ngozeemu okujoga ogendera mu palamenti obanyonyola abaana abo wali obakolanga otya obwo bwala okyabuuliza bukyabeera nnyo ku social media webuli ku social media kati jasi bano abaana bagundi bwebakyabo bino ebya Kenzo ate bye nawulidde biri bitya ebya Kenzo bya Kenzo Bobi Wine
Mutiyamukimako airport. Mutiyamukimako airport simanya Kenzo bamukuba blue tick ebiwe bityo. Nyake ze ne unyo y'omwana. Kali kana. Yana badde ayigira kunze. Nze wano badde ne Museveni president Museveni bank. Akubye blue tick naye. Akubye yamulabye ko wano kundiri. Yakuba double tick. Oyo Kenzo yana badde ayiga abantu. Nze nasubira mukulu Museveni oyo. Ebbanga esente ze zaalidde Museveni ngalidde esente zaali. Naye wali omuwa. Mubanja n'omwana. Kalwaki takusasula. Abakiga basasula. Wazimuota miti. Wazimuanga tetulina ndagaano. Tetulina etwasayininga. Yakubiranga bukubizi Brian mperezeke sente. Naye era naye Brian obutasoma bukulumye bukulu. Oweereza otya omuntu sente nga temulina? Ne president omulambe ekimugala okumpa sente zange kikyaki. Tabijjukira oyinza okusaba. Ono nawola Magufuli yampa sente zange. Magufuli teyafa. Ono we Tanzania. Oli musirusi. Yaziko kasuku nawe bajja kugoba ne ku radio gwe. Zibagobazo webangoba nga ngende ewalala. Entegeerayo ntono. Nga ngende ewalala. Eba nga kikalibala kino wakiggala. Kali ono yali ku bugundi ku life guard. Kirusi galibala. Mukola na tu munono omuvubuka omukola ku macha kusanyuka. Oyo kanyama yakirya nze sikize ndiye. Ekiri mu ko omulama. Temuli mulamwa nze sirya. Omuntu gwe bateeka ku life guard paka kati omusajja gwe yali naye akaddiye ku life guard yakyaliwo. Sinabadde China amaanyi nandifudde nkiridde. Bakiroga obuwangazi. Okyana ku namba ya Zali da boss. Njina. Mukazi takyakwata simu yange. Bani bamalaya. Naye akuba bulutiki atyo gwawo gwe tulanga ogwerera. So nakishanda bawe kiwali. Usigaza mutwe. Ane malafa nekisanga mugulu. Yakitugirayo. Rajja kuddamu kirya. Sisobola ne mugulu sibikiddamu. Naye kati Brian. Kubikolobero byokoze mu muzimuno. Ani agemo ogenda mugulu. Oli musiba agegulu ligera bera ly'abavu. Omuntu yanabo balina ko kusende ku nsi. Oyo ogenda mugulu lazima oba yaga. Brian ne bakutwala. Passport fala. Ne bakutwala mugulu n'ebyo bitatu byo. Zizugolo zakinzi kolokosa. Zisibuuka ziweddewo. Njagala gendo fanga ziweddeko mugana azinze okunjogezaako ku kyalo. Bamalayika tofuna. Wena ku namba ya Rebecca Kataga. To sina ye namba. Ono wa parliament? Asina namba. Sina namba. Njagala njogereko na James Sangejo. Bakitaita mu pale tsibyakala mwana. Ate kade emisango gye giri munne wawo. Kozi n'ekirala wakulusanya aba. Ate njagala onnyambe. Bw'oba ofulumyeko ebengo ozunzeeko walaba ku Bobi Wine. Njagala mwetondera. Bobi Wine yakuba blue tick ennaku zino ayina byafu. Nedda namwogerera nnyo njagala mwetondere. Ngenda ofanga mwetondere. Era ye mtoyina nnyo makulu mu bulamu alowoleza ggwanga ddamba kati. Naye wayimuleke abaana benu bannaako abo. Ayinza kunvuma n'enfiira wano. Basobola kuvuma ate kati kugaba ba people power bakuvuma novunda kino ekituba kikomyawo saawa kacyo ekirwa kigasi kyange kitanga kyange kiri kye bagenza okuteekamu kyebagenza okuteeka mu gundi bajja kizaga ku saa 8 awo abantu bajayo meka kati baba gas oxygen oxygen mama nyawo bakuteekako bigasi 18 bagambye meka buli kipooti mitwale miliyoni 2 soma balowooza nkyalinamu oyo era ate guyo bakuteekako kyanjovu kinene bulala mwana bagabi bakitegeko enfe tobagulira ebadda tobagulira bagenda bakiteeke ku jjajjawo azekubuleano tukifunya omubiri ono mwanyo aise wasaganya abantu ageti nalesenze kuliza zakuoma kazasaskali olosiru zala toto yono era kirabika osala toto bambi muleka ayingire muleka ayingire zala jangu zala bambi ande wandijeo kipoti ekyo kuba balina olugamba kakana wala babula kireka akajja loza kasate kiriko nnyo muliro mungi zala jangu zala toto wanje sasa kulaba zala toto kale munange tulira kwa no munange sweetheart muloli otya osulidde omwoyo bannange munange nokukora ekyo ate nkora ekigwe Anatalia namuleseeyo kakeizi kagaite kajja wano munange kawade kaneesibyeko olukeizi olwata malwina olugambo luyinza okujogera mu nywasiso neesibyeko ntujje ffena nemugamba nze soko girengo kikwatiramu wano bagenda kufuna akajirasa naye ate gwe omugwadde anedda kabeerangawo ng'omugagga womanyi tafa kyenda afa n'ebibye gagga afa n'ebye kakati emirimu
muti abangambe nawe wafunye ebizibu Munanyi n'ebizibu omusajja yakubye emigere Owayo oli akuba wabula okoyo ne bugwa bonna nakuzeeko buzza kakati kyembuuza ayinasibako omusajja atunanga envubu wandoga munnange embeera y'ensi eno Omusajja kyamukubye COVID-19 zaala gwe bya covid bimanyi gwe sajja kyamukubye wunaakwana ku momo okusumanya momo bamuwa ssente nepatuliko webityo byakubalisa ekimukozeza omusajja yamukubye kale ekisajja wakijjawa naye bane muzaala social media temuli bulungi wagendako Nigeria obwayi nze ekisajja kirinamu ku majja wakisanga wa nakisanga eyo munnange kola paloni kumanyi tova kola paloni yonywereyo n'ogwebiyonyera n'ogwezaala zaala wanyimanga asaaga ate osooka omala okuwona njakuwa bosi nawe osabiriza okyali ku ndiri kasuku olimba nabamu batulekere yakafa omukuto oba oluluma ebbanga lyoliiridde abaana bazaala bino tobyogera oyinza okugenda eyo n'ogamba Brian anywa shisha ali kuwulira asiba kuddabo bbulaaka ebikunyirisa interview gwe zaala ate ekisajja wakisuddewo ebyadda kigenda kudda naye kyo ekyakukyayi bagambye zaala yogera amazima kyakukyayi naye ebikuleetera okukukyawa zaala oganda okyalira ensiko ate nga nagamba nakyo tekimanyi kugira nekinene bwekito saizi kirina genkana bwe kati lwaki tewanoonya titoto Brian ononooza kiki ekikunonoozesa ekisajja ky'abaana bane temuddamu kugulira muntu mulala kasuku atugenda ogundi ajja badi sikyayagala bagenyi affe no twekakabe bwekwesi tetwagala kugenda mu palamenti bajja bekuja ziserefi kuneragirako tebazina babaze ate nange tebamanyi kuswagalira bajja bakumbuuka oli mulamu bagenyi bakendeere babadde abantu batandise okuvaako engeri kenzo gye yakomyewo kenzo eragako zijja ku social media naye simanyi ne namba yakakenzo yempeeko manyi wazunganga nako mpa ku namba yakakenzo ako pa ku namba yakanakembaata ako nkakubireko naye kasukote okubonjukira kali naye omwana azuuza amanamba togitereko wano kasuko kakuterewo anoonya mutuufu kati ezaala nowegwa makeup mungi obukowekowe kulinga obukowekowe olinga akabuzi kati kigamba sinyumye anita saala too much of anything always bad kankubire kulwanamu embaata lo kubira akanako embaata ako lwagalako nzija ku social media okagambe wendi wano tekakwata simu naako oba nakalinga kabbi okagambe bane kankube engumi ako akasajja kaali kanzisa akasukuno nawe no entalosononomwana zivuddewa akasajja akawalabu ako kaali kanziseze kakubu kayinza omuwalabu kakuba ngumi wagirabye alo gwe muvubuka oli otya onoyogera n'omugagga Brian White so wadomanyi sikyayogera gwe wanzise wesinika ebinnyo onoyogera ne Kenzo baye okugabagaba enamba yo gwe n'ogiwa obutabanimu kanako embaata kuliko olutalo bangambye abanaapu baali bakusse akuliko bulutiiki yadde ekusse oyo Bobi Wine nabagamba nze nababuulira ngaasaga tasobola fuuka pulezidenti wa Uganda ajja kufuga eri bugeta ate nayo Buchaman yamugobayo ebiki ebyobukazi nawe byesonyiwe kasajja kakusinga ensumika abo abasawo bamanyi okukebera ako kasebunnya nange kaali kanzibidde omuwala wano guma bugumya omusawo asigala musawo kati omukazi yagenda kati weetereeze kyoba okola amagezi genkuwanze nange nenda kwefiira embeera endi bubi gwe kyoba okola bwesonyiwa abaana banaapu bwesonyiwe Bobi Wine ayinza n'okuviirako olumba olukutta ate kati mu music okyasobolayo tokyasobola ate abantu kati bagenda nawe okugobako ku social media nga naye bangobako ndi wano ne kasuku musajjawo w'eŋŋumi yakuli eŋŋumi namukuba oyo katono mutte
kumwambia ni yakuba mnalwa nono yewana mbuya kunyiga namukuboyo namukupa uno gwake mbata ogwadde mutoyo mtu akuone kasajja gwe wankuba wano kaze n'amanyo ganuma ekiki lema bamutwala oli omusajja yalinga asoma gwe ng'osamba kapiira mu kataka walolooza abakazi ogenda samba basamba ebinnyo by'embwa ate sikusanga kubirawo avuddeku kubira kagenze akubirawo akuuzi kati Zara wanji wakitogenda naye kuba kati naawe onemesezza ojja kwakola lugambo kati munnange kyembadde nsaba enjeri y'ogenda okufa oli musisi lugogenda mbadde nsaba ompeeyo ku kasente kange ako nedda sisi asobola okuwa ka interview muwe kugundi oba bakugoba ku TV oba bakugoba sisobola kuwa interview olaba Brian Zara Toto yakutaasanga wano nga yakusuddiya omuntu wena singa okubeeranga naye wano yalinga katamba kugundi musikati ye yajjanga wano era yalyanga neseneza naye akasajja ako nawe wakanafalumba ekitekaddanga mukujja nakawamiriza ntano tekadda nga mwadde okujja no sebo wadde okundiri katamba bamulogo obuwangazi katamba tapulaba yagwedda lunaata ate singa mbadde nsaba nandirigenza okufa nga nkalidde fiye oyo kati Zara wanji mula nja kukulaba genda kale munnange naye gezaako agenda Zara oyasama nnyo Zara bweri ate tugeze tubisange kwanika ati omanyi baana mmwe mulina olugambo akabina akakulinga omuzinda njalaba kakati tuwe embozi yange wagikomeza mu kkubo wakomeza embozi yange mu kkubo kyasa kutegedde embozi yo eriwa bw'atalina ttaka Uganda tugenda kuziika tutya wano toyinawo nabagenda kubi eyitale eyitale ng'oyagalayo anti bagenda kutunda kali akataka kange akali eyitale bakampeereze wano then sente zibazimpa endala ogenda zigulako shampuleyo poti nya nkufuna poti nye endala eri motoka yange Subaru ya bbulu ne Range Rover Sport emipiira gyatuula n'amafuta temuli mafuta kati revenue ekyazibanja ezo zibanja naye kati kyoba okola era twazikweka eri emmanju okusinga ozitwalira obweru funa abaana beekatwe baziteme tutunde mu scrap tufunemu obusente obutubeezawo okuva mu kalantini muno kati ekirala sente emitwalo 3 zo tozikwatako zijja bulanku ate nkuzaaki tugenda kufumba buki ate nina ekibanja e Uganda ate kati emitwalo 3 enkuza ezigenda okugulira ebibanja bagenda kunjokya bookya era atayagala kudiibuuda njagala banjokye bookya mwana tujja kuziika mulimbo asooke malina okugenda pamako ale Brian oli mulamu enyimuka gyoyimuke era wena bwogezi Taui tai ta nhung nai tai à nhau tai ta sa bla u ting awe ai ta sa bulu kunya u ting châu anya kapal ni tui an 2020 tau nya corona tau nya virus tau nya qua semla tai ya what I mean don't forget to subscribe on my channel MC Kapale official channel UG. Don't forget to subscribe. Uturunga porunga nyiri ngubur ko biringa cara mo por ko nyar ka MC Kapale ka ngunga official channel birungu turu ko pomwaranga idien ngo comedy vadi nyara ko manga ngore tie chendi ko banti banaga Uganda mwena ndi basaba mubenga mu subscribe nga ku channel yange mwena abantu baife MC Kapale official UG temwera biro ku subscribe kulunga muna baba ndi basaba banobwe ondefu ashimbweno nabagambira abanyankore mwenda ebi bya network ati mukubimanye bya social media konkani muza kusubscribe ngo ku channel yanje MC Kapale official channel MC Kapale official UG
emusika pale office UG eji ni chano yanje abanyankora abanyambarara abanyabushenyi abanyashaka abanyatungamo mwena muza kusubscribing ati ngona muzano ngona muzano mwawurambwe no muravuga iki abanyarwanda murazumva eji emusika pale alakumana mukumana yanje egumawe agarwanga nyo abatoro bategeza ogwe emusika pale comedian mugende mureke biro kusubscribinga chano yange emusika pale office UG echi chano yange agarwanga musubscribing mwabachi mukwasi mulembe munyala mwanyala makuru kumwachere ngoboro eburu kunyara ka kusaba ngara ngobo